Cheya huyo cheya. Cheya. Cheya jebaleko. Cheya tubamu. Ofisi kamukede kumasya. Tukedde. Tuze kula kucheya waffe. Nange batuse kusyeno. Musebekeko. Bana mutubuze kulisa. Cheya kuliko obulwadde. Obulwadde ete. Badu umwami unalikuwa nti oli mulwadde. Elwa eno. Lulirwe najje wuwo. Naye musaza ne banzagaliza kalunzi. Ate otya kye. Najje wuwo no ngamba ogenda mu ddwaliro. Soko oneke buli agenda mu ddwaliro bandwadde. Alenze nali manchi oli mulwadde. Musaza. Kati za barabaramu. Ate ntya. Webereberemu. Si okwebereramu nebereramu. Ati siri bweti. Lwaso ogenda onzogera mafukunde. Ate ntya. Lwaso onzagaliza sibi. Najje wuwo. Kumacha no ngamba ogenda mu ddwaliro. Ati nze kuziga amandi bagenda ku ddwaliro. Naye zigenda kulaba balwadde. Si amandi wa polisi ye balwadde. Bazinangoosa. Era nze bulijjo nyigwe mulwadde. Era nze bulijjo ndowooza Cheya mulwadde twasonda wano ebintu. Era dagera ne kuŋŋanya ne mu bantu ne bampera. Ssente, nkoko, matooke, omwami ono. Nze yabikuŋŋanya. Musaza. Nazigambayo ne balwadde. Najje wono ngamba ogenda mu ddwaliro. Musaza. Nga bakuŋŋanya ebintu. Oli wasika wange. Ate nze nizo omu ku basajja ababeera ku kyalo kuno. Bwe zibeera ku salo sirina bantu yange nifuuzi. Ate kakati tolina bantu wali tewaliwo yadde muntu omwe ayinza kuŋŋanya. Sebo. Wangi? Mubawadde sinasi. Twabawa enkoko. Amatooke. Koko meka? Nkoko zaali 3. Zaali 3. Koko abadde 3. Amatooke abadde meka? Enkota aba zaali 5. Zaali 2. Oli omukazi ow'emmanga ye yagireeta n'ono wano ku gundi. Nene wange wagendayo n'ogyayitooke. Kali akeewa katono. Tabeera nkoti. Bekabeera muti tabeera nkoti. Busatu. Tabeera nkoti. Yesi nkoti. Ero lyali terisaana Cheya. Teribeera nkoti. Kati siri bweti. Se bintu wange mumpe no problem. Nza kumulya. Cheya ebisinga byavunda. N'enkoko wavunda. Enkoko zaali tezirina byavunda. Tebalina sente enkalu ze bamupa. Ne sente yazisolooza. Sente nazikozesaako transport n'enzija wano okunoonya. Kuba yagenda eri wansi mu kirombe yasoloozayo sente. Mpa sente wange. Ati sente na wasolooza sente meka? Gyali emitwalo 2. Mitwalo 2? N'enkoko waffe 3. Musaza. Wangi? Ebintu osobola kumumpa tosobola kumumpa. Cheya amazima ebintu tebikyaliwo. Tebisaaliwo? Ne sente wavunda? Cheya sente nazirya. No problem. Musaza. Ebintu wange aliwa? Cheya ebintu byo byavu. Ebimu byavunda. No problem. Cheya. Nzagala kugamba. Kuutakali. Ate Cheya wali? Musaza. Wancheya. Kuutakali. Musaza kutaka. Sagala buzibi. Sagala buzibi. Gamba buzibi. Omusajja atusolozaamu ebintu wano. Nakata kujubisa. Wamma musajja wabale kubona amazima. Era nze nzagala onyogera amazima. Ebintu wange omumpadi. Enkoko zo amazima zaali tezirina byakulya ne ngamba tusalengako emu paka Cheya wanaalabiga. Kati siri tukange esembayo twagimazeemu. Enkoko banyagala enkoko 6. Enkoko 6 ze banyagala. Cheya ebintu yona nsobola kubasonyiwa naye sente omukali omulaba tebagende kusonyiwa. Soka tumaine okukola wano nyongeza. Jengayo kabira yo. Kwase manene yako. Ndobaranga. Otukiba buli kaseera. Okiya parasita yako. Kwate nega ono. Ebintu ya. Kati siri bweti. Ebirayo nasobola kuzikola. Sisobola kubasonyiwa. Sente waffe. Genda munoni. Genda munoni.